Kuwesi mune manyika wala garao. Got it. Je ne sais pas si vous avez un
Isn't that the money? Yes. I was the money. Never ask. You. Number one on the bare chest. Not on the, that one on the blue. The other one there, the first one. Simanyi kubanga nze nange bankubidde ndi waka ninzija wano direct simanyi bakulembeze bakatalo babaliwo babaliwa kwembeera gye ntukiddemu wano ebadde enzi bunyo amanyi nze nyazi John Bosco chairman we nyali mwatwale gombolo lero nenga mubanga tona rasisi wa Kampala jja wano tula tufuna okumanyisibwa okutongole ku kintu kino ekiwa nena Hey, I'm going to go to the hospital.
akalulu je yagwa bamuwa ate fetu muyise Mr. Wakampala ya Mr. Wubita ya yimiriza byonne byokotoya byamwe yekati omuntu engerije to wamba akatali kubera basoko kisana bono tulina mbese wawa no sili mukulembeze wawa tichotegeza lu mukulembeze wawa muloza munatu manyirira omu uniform zamu tulina uniform naye nina amateeka gachindi ya yimirizo emitwe mukwalagana byokuwa okunya abantu okugoba abantu kutaka Kasokedde RDC ajja mu rubaga emivuyo mingi botunira ku stage yeyaleeta ekibinja ekyawamba stage wali e Busega ekyo ne tukigumiikiriza ne tukuuma obuntu bulamu olw'embeera ya COVID eriwo kati ate mu ekyo ate tuyinza kukkiriza akatale k'e Busega abantu baamu babadde batebenkevu ebbanga lyonna nga kye tulwanirira ne Pulezidenti Museveni naye ekyo tasobola kukikkiriza newankubadde sikkaanya naye naye ku mbeera ey'abantu abeenoonyeza ekikumi tasobola kukikkiriza kuba tosobola kukeera ku makya n'ova gy'ovudde n'oleeta ekibinja ky'abantu n'owamba kuba kati embeera eriwo katunuulira batabanguddewo tuli mu mbeera ya COVID kiki ekigenda okuddako njagala okulabula mwami Kaabunga ne ba RDC w'e Rubaga ne banne baatambula nabo nti ensonga y'e Busega ekuba akutta ekyamu tujja kusituka tukunga abantu kye tutali beetegefu kukola tujja kusituka tukunga abantu kye tutali beetegefu kukola kuba tuli bakulembeza abalondebwa abantu embeera ey'okutabangula ekyo kyo tetusobola kukikkiriza ate tujja kukigumiikiriza tuba tumulabula nti ebintu bya katale abasuubuzi tebali mu mpalana abasuubuzi tebali mu mbeera ya butabanguko abasuubuzi banoonya kikumi kyabwe bamaze emyezi ena nga bali mu COVID olwo batandise okukola ate ojja oteekewo embeera efaanagana bwetyo n'olwekyo ffe ng'abakulembeza abalondebwa abantu bamuyisa mu kamoli ne bamuleetera mutekeerubaka tubadde nebamuyine bonna nga bamanye ensonga z'abantu naye ekyo omusajja kulomunowe yanabba atubonyaabonyeza abatasi bonna yabagobaago bati muli wangu Bueno,
wano nyasente zinabirira abantu ze chawe chenja galo manyi tu wano ti twagalo lambulule madam sasoma de tumsa e watu wano eh kulembezo wasokawo katika ngo abaliwo katine bawamba bila omanye byo kufusa ngaba kulembeka chitatta wamba kwa abo twaina ko part wali ngatwa pangisa chidawalime chidawalime bwe yatunga yayita kundi eriko akachika akaliko na akagamba abage ngemba dete mupasente kono gwe kwa sizobu yira si cyabanja utayisenganye na ruwa era na mubalaga bone basigala abajya kuri iki sente yongo mudala kuwe nusumeka kumudala okubako kwaza obata kwaza te makuba ni nenga kuwe nusumeka o sente ezo tukupa ako sente na ndiro dinga batu dde na bakulembeze ze bagala tuzee mu kigujo Was ist für die Tour?